Okutwalira amateeka mu ngalo kye kimu ku bintu kati ebyejiriisiza mu disitulikiti y'e Luweero. Henry Kitaka w'emyaka 24 nga mutuuze w'ekiwanula mu ggombolola y'e Kkomera naye alusuddemu akaba. Bamuggye mu nju ye nga yeekukumye wansi w'ekitanda. Ssentebe w'ekyalo kino Mugwanya Tofiri atubulidde nti Kitaka ateeberezebwa okuba ku babbi abazinze omu ku batuuze ku kyalo ekibaliraanye ekiro ekikeseza olwaleero. Enju yasumuludde busumuluzi nakisumuluzo balina ebisumuluzo byabwe nti ne bw'oba ogigadde otya basumululawo. Mu bintu ebyabbiddwa kwabaddeko TV, wheelbarrow n'engoye. Abatuuze bwe batyo baabukereza nkokola okuyiga ebintu bino era ebigere ne bibatuusa mu maka ga Kitaka nga n'ebintu abirina. Bwe tutuuse ku mayumba gaabwe ne tutandika okusagula mu nyumba, ne tusangamu TV, ne tusangamu wuufa, ne tusangamu essaawa, sukaali n'ebirala. Tukitegeddeko nti Kitaka ne banne basatu wiiki bbiri eziyise bayimbulwa okuva mu kkomera ku misango gy'obubbi bwa pikipiki, bw'asangiddwa ne TV. Abatuuze kibawadde endowooza nti obaolyawo teyaboneredde era tebamuwadde mukisa kwewozaako wadde okumuzzaayo eri poliisi. Wiiki nga bbiri. Wiiki bbiri ziweze. Kakati n'abatuuze ne bagamba akageri gavumenti n'amakomera kikala amatono. Kino kize ne kibaawo ekyokukola ekyo ekikolwa lwa busungu bw'abatuuze nga bagambwe. Basusse baludde akabanga nga bakola ki? Nga babba. Ng'abaami batujojobya. Si bubuzi, si bukoko, tetukyalunda. N'embizi. Enju ye nayo poliisi egitaasizza ng'abatuuze batandise okugikoona. N'ennyumba okutuuka okugwa. Busungu bw'ababooda babadde babbako ki? Babadde babbako mapikipiki gaabwe. Wala ababooda bavuddeeyo, ennyumba ne bagiyiwa. Naye lwa busungu buki? Bungi. Gye buvuddeko minisita atalina kifo kya nkalakkalira, Abudu Nadduli. Aliko obubaka obwoleka okukuma mu bantu omuliro bwe yayisa obuwagira ebikolwa nga bino. Abalwanirizi b'eddembe ly'obuntu baavaayo ne bamussa ku nninga amenyewo ebigambo bino, wabula ne gye buli eno tannavaamu kanyego. Poliisi tennaba kufunika kubaako kyeyogera ku nsonga zino. Carlton Scovia, Nakamya, NTV.